kino kiddiridde abavubi b'ekongo okutambula obutasalako ku mazzi ga Uganda okumala enfunda eziwera era kino kyayogerwako mu lukiiko lw'abakulembeze olw'abakongo ne bannayuganda twebatuukira erenshama mu disitulikiti y'e Rukungiri. These fishermen, they move following where fish is found. For example, this month only we have arrested 65 boats. Sinzira ku Captain Julius Sankunda akulira ekitongole ekikuuma ebyobuvubi nyanja George Edward Nekazinga Chano, gavumenti ya Congo eremereddwa okusaayo emibiri egisobola okukuuma ekitundu kyabwe ku nyanja. To know, because for it indicates that you have crossed to Congo, you are still in Uganda. So I think it is a good move. Baka wa parliament musazalie North Kivu mu Democratic Republic of Congo, Steven Ndambire, agamba nti government ya Congo erina ebitongole ebigendereddwa mu okulungamya envuba tokanga bisingiddwa abavubi. Magani kuacha kuweza kuvuka. Shida kabambi ni kuweza kuvuka mipaka kukia kuvua ngambo ya Uganda. Hiyo ndio shida ambayo naweza kutusumbua sana. Ndambire aragana okwelalikira ensonga y'okozesa enkola y'okuzuula ebifo mu nsi yonna okusalawo ensalo nda kuyamba abavubi naddala abakongo okumanya ensalo zaabwe. So that those congress who travel to come and fish in distance waters can read the boundary, and unless that one is used, the problem cannot be solved. Ane Chomu Hendo, sentebe wa Renshama Landing Site, agamba nti singa abakongo tebakomebwako ebyokuyingira amazzi ga Uganda, na kuntono ennyanja tezijja kuba na byennyanja olw'enkola yaazo ey'okuvuba emenya amateeka. Ahabw'okuba tubiri twatandikire kufuna ebyennyanja, kwonka ati batandikire kutandika kwija kandi ennyanja ate ebyennyanja bikyendereire. Kandi biine ebiharuro munonga. Amata agayingini 45 ge gakwatiddwa olw'envuba embi mu bbanga lya mwezi gumu, nago gakwasiddwa ab'obuyinza mu DRC nga tewali musolo gwonna okuuma enkolagana y'amawanga gombi. Batwamala, Yota TV, amasukkulumu.